Essaala ey'okusabira bannaddiini mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Ayi Mukama Katonda, gwe atuyita tubeere abatuukirivu, jjukira abo abaaleka byonna ne bakwemaliza nga bakwewongera. Bawe bakugoberere n'omutima gwabwe gwonna, awatali kulabankana mu byansi. Bye baakulagaanya babituukirize n'obwesige, bakuweereze mu bannaabwe nga bajjudde okwagala okutuukirivu. Bayambe banywerere ku bibuuliriro eby'Evvanjiri. Obafuule bagagga mu bwavu bwabwe, obaagale mu butukuvu bwabwe, obagonze emitima mu buwulize bwabwe gy'oli. Bwe batyo olw'obulamu bwabwe obw'obutuukirivu babeere ekitangaala era omunnyo gw'ensi, nga booleka abalala ekkubo ery'obulamu obutaggwaawo. Tukikusaba nga tuyita mu Yezu Kristo Mukama waffe, Omwana wo awangaala n'alamula wamu naawe nga muli kimu ne Mwoyo Omutuukirivu, Katonda omu emirembe n'emirembe. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina.